Olusirikalo bakungu ba gavumenti okuli ba minisa wandisa benkalakalira bitongole bya gavumenti omunabakulu mu kibiina kye NRM oluyindidde sabiti nambe ekyankwanzi lwakomekezeddwa mu butongole olunaku lweggulo lwagadde awo pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ngayolekeddwako mukyala we era minisita y'ebyenjigiriza Jenti Kataha Museveni mu kuggalawo olusirikalo no pulezidenti yayanukudde ku bizza ebyogerwa nti gavumenti ye yakugyayo ekkomo ku myaka egikugira omuntu okwesimbawo ku bukulembeze bw'eggwanga yategeezezza nti ye talina kakwate konna ku kiteeso kino era ngaesira ayetadde okuweza bannayuganda abazzemu okumulonda ku bukulembeze nze ebyebisanja sinaba kubiyingiramu ndi ku gwange nze ogwange nguliwo gwe ndiko kati okuteeka mu nkola endagaano gye nakola n'abalonzi okukulaakulanya ensi yaffe emyaka ena etaano kati ebyo tonzija ku mulamwa yawagidde n'enkola ya poliisi empya ey'okuba abantu embooko abayitayo mu nkuŋŋaana ezimenya amateeka pulezidenti wabula yawabudde nti no poliisi erina okukikola singa abantu baba basiwuusa empisa ne batuusa obulayo ku poliisi so si kumala gakuba buli gwe basanze no we do not support police brutality but of course you also know that we do not support indiscipline of the political actors because where the police are caught in some issues is mainly to do with the people like Dr. Besigye. There are other opposition leaders. They were demonstrating, but how were they demonstrating? Were they demonstrating peacefully or were they violent against the police? If they are demonstrating peacefully and you attack them, then you are wrong. But if they are violent against the police, throwing stones and then the police will have to react. Wabula musirikale weerumu yakiikidde Dr. Kizza Besigye Nsingo olw'okwenyigira mu bikolwa ebyagamba nti bimenya amateeka ekintu ekyongedde okutabangula emirembe yalagidde n'abakulira ebitongole by'amagye eby'enjawulo okujjako abasirikale emmundu nga tebali ku mulimu okusobola okukendeeza ku bikolwa eby'abajaasi okubba amasasi mu bantu naddala mu mabaala in a peaceful part of the country a soldier who is not on duty should have his gun kept in the store. And if he wants to go and fight, then he goes with his fist, which is man to man or woman to woman, and then they sort it out. It is illegal, but it is not as dangerous as with a gun. So that's the question I would want to find out. The one of Kasese I have found out, but there are a few others. Mubimu ku byakkiriziganyiziddwako mu lusirikale luno mwe muli okukola enkyukakyuka mu tteeka ereetaga okusobozesa gavumenti okutambuza emirimu gyayo muli okuzimba ekibangizi ky'amakolero wamu n'okwongera okulongoosa ebyentambula mu ggwanga is to get money pay off the landlords so that the Lubanja people have the ownership. I have already done that experiment in some places and it has worked very well. I did it in Ishaka, I did it in Rwampara. I have also done it around Semuto. Abakungu banira bakiziganyiza nti gavumenti etandika okukola emirimu ng'abannayuganda contract okusobola okutumbula ebyemirimu wamu n'okunyweza ebyenfuna by'eggwanga mu lusirikale lwemu gavumenti yaweza okufaafaagana n'abantu abagufudde omugano okwenyigira mu bikolwa ebimenya amateeka ng'obuvuyo wamu n'okwekalakaasa kye bagamba kigootaanyiza enzirukanya y'emirimu mu ggwanga bakiziganyiza n'okukendeeza ku nsimbi ezibanjibwa gavumenti kati ebitongole bya gavumenti byonna byakumalanga kwebuuza ku prime minister Dr. Ruhakana Rugunda wamu ne ssaabawandiisi w'ekibiina kye NRM Justin Kasule Lumumba nga bigenda okwewola ensimbi okutambuza emirimu. Herbert Kavuma yakusakidde gule eno ku Lwabukedde TV.